Aba kulisa wa kungande makagwa mtaka naduri chivale na kukubasanga matuga mdiswikite ye wakiso ukweta mkisa wakuteke duayo. Okusinza kulembe duwa Ssaabalabirizi wa kansa ya Uganda Dr.Steven Samuel Kazimba Mugalu. Aweleke duwa Ssaabalabirizi okulia we mukono omujia eno sichito kagodo ne mchala we. Sako we na milembe ya umula Samuel Bala gade sekade. Ssaabalabirizi ategeeza nti wakwetaba mu lutuula lwa Paalamenti bwebanaaba okubaganya ebirowoozo ku bbago ly'etteeka eriwakanya oba okukkiriza obufumbo bw'ekikula ekimu. Bwe bagenda okwanjula ddala lwe banaawanika emikono okuba akalulu n'okuliwakanya nagambye bampite embeereyo. Ssaabalabirizi ategeeza nti ku luno wakuwaayo ekiteeso kye era atunula enkalirizo okulaba obanga waliwo omubaka omukristaayo awagira omuzoogwo. Ffenna tubeereyo tunulire abantu baffe ayogonda era tawanise bulungi nga ku luno tekijja kuba nti namba teweze bagaye abatajjidde ddala babawandiike ate oli akwate Bayibuli aga nze siwakkiriza bisiyaga ne Bayibuli awaniko magambo oyo mwangirikaani wangoni. Takomyawo asuubizza okukunga bannaddiini abalala okulisa basomba poose mwogerere naye abeerewo ku lw'abakatuliki atunulize ddala labo banga waliwo omubaka omukatuliki awagira omuzoogwo nga ne Mufti Sharifah Ramadan Mubajje wakuba awalaba abasiraamu abali olukwe mu nsi yaabwe nga bawagira obuseego. Era gwe twabadde nadde ng'engamba ow'abakatuliki abeereyo Mufti abeereyo ffenna tubeereyo tunulire abantu baffe. Omutaka Daniel Naduli Kibale asimye ababuulizi b'enjiri n'abasawo obutava ku mulamwa. Bannange mbuulire mazima okugogera gakufuluma eddembe okumwetambulira. Omulabirizi w'ennamirembe ya omula Ssaabalabirizi Balagadde Sekade agumizza omulabirizi kagodo olw'okutuukira mivuyo gy'ettaka lya nakanyonyi eziza zirabikira mu mawulire. Kubanga we nokulaba ne ngamba omulabirizi wange nga agenze mu migo naye Katonda yeebale okukuwonya emigo kubanga ababuulizi baffe bangi bakubibwa naye nga tukusaasira olw'okutuuka kikanga bikufaanana bwe kityo. Omulabirizi kagodo asimye omutaka Naduli olw'okumukyazaako n'amukwasa ekirabo ekyentakamiza. Toyinza kukkiriza kyotukoledde ne tuli okusanyuka n'okwebaza tuzizaamu amaanyi ayongedde okulaga nti obuweereza bwaffe bwa mugaso nnyo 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 ate otuwadde amaanyi tugenda kukola n'amaanyi gonna okujja kwaffe wano tugenda kutwongeramu amaanyi weebale nnyo. Omukolo gwetabyeko ne bannabyabufuzi okubadde Ssaabakunzi w'ekibiina kya NRM Rosemary Nansubuga Seninde ne Bakiza Zefania Robert Musanje yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.